Yes, amachia malungi agalo nakolwa lero. Njagalo kwebaza nti webale tulaba. Webale kubera naffe ebbanga lyonna. Tuwe ebiseera naffe tujja kuteekamu ekintu eky'enjawulo mu bulamu obwo. Ebiseera ebisinga kizibu nnyo okweggya mu bunyango lyo wekka. Bw'ogwayo waweetaaga eddaala, eddaala niagenda ddikuwa. Ekyokubiri tutera nnyo okwerabira oluusi gye tuva. Kikolebwa nno bavubuka, obugumiikiriza butera okugaana 2:18. Twayagala nnyo tunokole ebintu ebigenda okutubbulula. Ssaabasajja Kabaka bwe yali aggulawo 2:18 yatusaba abavubuka tutunule nnyo mu bigendo tukulaakulanya tuve mu kwogera. Katikkiro wa Buganda kye yazzaako ng'ayanjula olukiiko lw'omwenda olwa Buganda. Omukulembeze w'eggwanga General Kaguta Museveni munnamagye yaganyuka ate nga ye muduumizi w'oku ntikko yakisembezzaayo ku bigambo bye yasembyeyo okwogera ku kuttibwa kw'omwana omuwala Susan Magala. N'agamba nti tuzzemu kunywa bintu bitagasa, tetulina nnyo bitulowooza ng'abavubuka. Lwaleero nnina abavubuka mu studios oba abavuddeyo kubanga bayamba omuvubuka wa Uganda okubaako ne w'atuuse. Nnina aba Yearning Voices. Yearning amaloboozi agayayana Hanim bwe yakiyitanga. Yearning Voices Foundation Uganda. Naye nga balina abakugu ate be bali nabo. Bebatu yitiddwa okuva mu nsi endala. Nina omuzungu. Hansoke uwe. Nsansokula. Omanyi Oluganda? Toli muzungu? Ndi mukazi Muganda. Oli mukazi Muganda? Dumba? Damba Jackie. Damba. Damba bidde. Damba lya mwami lya tata. Lya tata wange. Lya tata wo. Soko mbulize kuba tulaba otoyongereyo. Mbalamusiza mwenna batulaba. Amanya gange bampita Damba Jacqueline na nsinzidde okuva mu Yearning Voices Foundation. Okay. Okolanga ani mu Yearning Foundation ba Voices Foundation. Mu Yearning Voices Foundation nze mkulidde omusomo guno na nze chief mobilizer. Omukunzi. Omukunzi. Omusomo guno. Okay. Bampita bavuka bonna. Okay. Yes, tugenda baita andoza mchalo mulabye Jackie Damba. Aha, come on. Sanso kula. Kade sebo. Twali koko nawe wano. Sebo. Je buvuddeko eranga oli mu Yearning Voices Foundation. Sebo. Soka omulize kuba tulaba. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olwaleero tusanyuse nnyo okulaba nti nno muteseeko TV zammwe era mwetegese okulaba nti nno muwulira amaloboozi amalungi agagenda okutukulaakulanya ffe ng'abavubuka. Ffe tuva mu kitongole ekiyitibwa Yearning Voices Foundation era nga nze akulira ttiimu eyo y'abavubuka abali mu Yearning Voices Foundation. Ffe kye twasalawo nti nno Yearning Voices Foundation nga bwe wuyira Yearning Voices Foundation nti avubuka bayaayaana okulaba nti nno beekulaakulanya, bayaayaana okulaba nti nno bafuna emirimu, bayaayaana okulaba nti nno babeerako kye beekolera bo ng'abavubuka. Kati ffe tuleeta ne tubagamba nti bannange tusobola okukola nno kino. N'ekino wano waliwo wano omukisa wano muvumbula tubivumbula ne tubijjayo ne tubalaga nti waliwo mutannalaba naye wano singa tukwatawo bwe tuti tugenda kufunamu. Okay. Esebo. Amina. Bwete bwe tuli n'abakulu bano nga ye bwali nti ye ED Executive Director siwe kiri gwe ngenda okusookera ddala naye tusooke tunule muko tulabe nteekateeka ki omuvubuka wa Uganda ayinza kukyuka atya nga mulimu bye tunyooma, mulimu bye tutanyooma, mulimu bye tunuulidde. Omwaka guno nno 2017-2018 abakyala oba abawala be baakutte be baalidde empanga mu kusoma tebaalidde enseera. So nja byogerako ne mukyala Jackie Damba. Kale okutwaliza wamu Yearning Voices Foundation eggwanga nga Uganda muyambyeko mutya gavumenti okujja abavubuka mu bwavu n'okukyuka mu mbeera mulamu wensi? Webale nnyo ssebo. Yearning Voices Foundation yatandika mu mwaka 2015. 2015. Okuva mu 2015 tubali tujje tukola ebintu ebyenjawulo. Twasooka nakola research ne nga tunoonyereza research kwe kunoonyereza. Yes. Nga twagala okumanya bintu ki ebisinga okutawaanya abavubuka ebaleetera n'okuba nti nno tebabaako kye beekolera. Ne tukola research twagenda okukizuula nti n'abavubuka bangi beenyigidde mu kukola
emisango oba mukuze emisango mu bitundu byawe nga babera mukunywa ibiragalalagala abamu babera mukubba abamu baduse na waka kubanga tebagala kugambibwako bebo president byayogedde bagenda ku street naye ne tunonyesa tuga chechileta kino tugenda kwanti avuka abamu ababulira ensi waliwo ekintu ekibeera nti kimulemeseza okutuuka we yandi agaddo tuuka ngo kubanti ne emirimu education system maybe yasoma na yenga te yasobola funa skills otuinza obukugu obumanyirivu obumuletera yokusobola okwetandikira wo mulimu nga tagenze saba mulimu tugenda okukizula nti ntine kirala waliwo nabamu nga tebafuna na mukisa kusoma waliwo teyayitayo tugenda okukizula nekirala nga waliwo nabavubuka abamu bayitayo na ye tebagala tawana tebagala byakakalukana ayagala byamangu byamangu ize kale tugenda okulabanga waliwo nabamu bo aba bagala byamangu bagala byabwerere bagala basinganye ba abo bawala abo asajja kiwali ajakutugamba bagala ye bamperedewo amangu bikafunirawo tugane da tulina okukyusa embeera eno tulina okulaba tino omuvubuka atandika okulowooza ku mbeera ey'omumaaso mojeta njagala okikkirize kino emyaka gino egy'abavubuka gye tulimu we tutegekera emyaka egy'omumaaso singa tetukozesa mukisa guno tujja kusanga tubasanga tosangangako mukadde atunda obumasu eddagala ly'emmese atino obumasu kale naye osanga omukadde ng'asindika ekigaali n'osanga omukadde naye akyayita baasi wali alwanira emigugu ogenda ogendawo kwejemyaka egyo naye alwana n'omuvubuka ekyo tetwagala abavubuka baffe ab'omulembe guno omutebi batuuke ku gundi ku mbeera eyo so ffe tuvuddeyo ate ffe bavubuka ffe ekitongole ekivaayo ne tukozesa obusobozi bwaffe nga ffe ffennyini tetulina muzungu tetulina kinti obono yateeka musene wabula tutuukirira abantu bannayuganda bannaffe ne tukwatagana nawo ne tugaba bannange eggwanga singa tetukwatira wamu tetulitwala watuufu so netufuna engeri gye twewagiramu ne tuleeta emisomo nga gino avubuka leero tuzze ebbaga nti tulina emisomo mingi tukoze emisomo mingi era ne kaakati leero tulina tetugenda obbanjulira era byonna nga byakweyamba muvubuka naffe ffennyini tusobola okweyamba nti maaso eyo tujja kuba bulungi tukole Uganda gye twagala okulaba ndowooza kiraba Uganda gye twetaaga okulaba bwetyo bweri. Studios nina mkulu wa Kasiri Eli, executive director. Nina omukyala Nabakunzi. Mwalimu studios mtufu muzungu wali wanonenga mchala wawan. Uliotia? Nibulungi sevo. Okukuguka, wakuguka mchi? Bo wali osoma? Bwe nali nsoma, nasoma ebintu bingi. Nze sina we nalekera okusoma. Okyasoma? Sina we nalekera okusoma. Kakati ndina bwe nalina kavamu senior 6 nagenda nensoma computer science and business studies kati nga sinaingira campus nensoma developmental studies bwe namala developmental studies nensoma banking and finance which I prefer to call a masters but it's a PGD nensoma banking and finance naye ate mbye nasoma si bye nkola right now because right now ndi mu I'm more of a marketing guru. Yes. Kati bie nkwasaganya nga siri nkumine vya invoices, nkola n'emirimu emirala. Nenga chine cha invoices nchukola n'okwagala, kuba njagala nnyo okuyigiriza abantu, njagala nnyo abantu bave mu bwavu. Yes. Awo yenyini we njagala tutandikire. Bwe tutunulamu, tugenda ne tulowooza nnyo ku kukola bye tusomye. Kye ky'okulabirako kye njagadde owe munnayuganda ate munemba disitimenti ekigize buzi wano olina ebiseera w'okolera ng'owulira muli kikulumiriza ositule banno oba obeeko ne bw'otaddeko ettoffaali ate ebiseera ebirala nawe n'okola ebibyo okutwaliza awamu tunyooma emirimu era akagambo nkola kye saasoma kalabika katudde nnyo wano olwaliro mu Uganda mukyusiza mutya endowooza z'abavubuka okuvaamu nkola kye nnasoma bwe kiba tekiriiwo kanzibire ku kompyuta
bwotu nuddemu abantu abayina emisango kati abafeza abazungu. Yes. Kakati nkubiriza abavubuka bonna bave mu kulowooza nti emirimu gyegiri kuba fenna twasoma buli omu kati asomye naye ate ojja kumala okusoma atodde ku street ononye omulimu ekyo tukijjewo tutya tubalaba bazunga na mubasa na mabasa nga tonegwako sole bikibikibiki anonya mulimu anonya mulimu mu bintu bye yasomerera kakati fenga Yearning Voices Foundation tuvayo ne tuyamba abavubuka tuine misomo mingi tuze tukola naye ku mulundi guno tuze tuigirize abavubuka na buli muntu asobola kuba munanga agambye nti osanga omusajja omukadde nga asirika ekigaali ate nga manyi talina gamuyitako naye nga mwekyo tulaba nti omuvubuka bwe tumuyigiriza ne tukimuteekamu nti waliwo ekintu bwe kiti tusobola okuyigiriza bwe tuti naye teekamu akasente katono nnyo okiowninge ojja kuyiga kakati ku mulundi guno twavuddeyo nga twagala okuyigiriza abantu gye balunda obumyu buno babwogerako nyera gavumenti 2017 yakubiriza nnyo abantu okulunda obumyu tetubadde tetunakitwalanuza ng'ensonga enkulu Yearning Voices ne mugamba nti katuyambe ku munnayuganda omuvubuka kakati ku mulundi guno twategese omusomo omusomo guno gena kubeera ku ofiisi zaffe Lungujja ku Yearning Voices Foundation offices ku Sapolo Kagwa Road Sapolo Sibambi Road nga mukaaga olwokubiri wiikyejja okuva saawa 3 paka saa 7 ez'emisana tugenda kuba tuyigiriza abavubuka engeri gye bakwatamu obumyu obumyu obufunamu otya obumyu obulabirira otya obumyu bwetaaga ki wabeerayo n'abantu nga abulunda naye nga tamanyi kyakkola nga bumufaako ebyo byonna bigenda beerawo omusomo gwaffe tulina abakugu ab'enjawulo abagenda okutuyambako okuyigiriza abavubuka naye nga mwekyo byonna buli muvubuka ng'ali eyo anoonya emirimu oba ng'alunda obumyu tamanyi kyabukosa bumufaako ajje ku Yearning Voices Foundation ku lwokubiri saawa 3 ez'okumakya tumuyigirize obumyu babukwata batya bwe kalwala okakola otya bwe kabaka natera okuzaala keetaaga ki kuba kyemmanyiiko nabulundako nga tuli bato akamyu keekweka nkagenda okuzaala oyina okayiize nnyo oyina okafaako enywera ng'omuntu wa bulijjo okukyala nti twagala tubayigirize ebyo byonna nga bazze ku lwokubiri omusomo gwaffe ogwo gena gwetagisa emitwalo ebiri gyokka egya Uganda emitwalo ebiri egya Uganda z'oyinza okukwata n'odda muku abalinnyo babeesibi nnyo mu beti kuvumira nti bagamba ki bali ba bizinesi zaabwe naye beesibi ennyumu keekali iddika agambye nti akagwirawo tebamanyi kukola tebagala kukola bagala ebyamangu bagala ebyamangu ate ebyamangu ebyo in most cases ogenda osanga nga tekikulwako kuba tomanyi naye bakwata sente z'ofunye mangu nga bwekizza amangu era bwe kyanguwa ogenda naye ekintu ky'otaddemu obudde n'otekamu okuyiga n'okumanya okitwala okifuula kikyo era olwangala nakyo era okifunamu Amina tulina omukyala Jackie Dumba lino lyankwata nnyo mukwano gwa Dumba Siraji Damba mwedira ki Mamba oli wa Mamba yesebo Mamba empya enkadde andi ziri bbiri aliwo simaa kakoboza aliwo simaa eyagabunga sebo yaba anko kisawuzi bukuzaalawa Banzala Katende. Wano wagwe nnyo accident. Yawo. Kituufu waliwo emisambo. Sinakugamba ki? Bw'oba ovuga emotokooti, mbw'olengera omukyala omuzungu ng'asala ekkubo oba abagole n'oyagala obataasa. Bituufu. Si kituufu. Be Katende bandiba balimu obulogo. Nedda. Si bwe kiri ssebo. So from Katende, gwe ozze okulaba nga ositula abantu mu bwongo bwe ekirowoozo kino eky'okwagala abantu okubeera obulungi kuba wandiyagaliza weka okijjawa famire yo mwekiri oba kikyo kakati nze nkuli naku bazadde bange be bantu abakozi mama wange ne taata wange bakyali bombi era bakolangana bonna taata wange tekimusanyusa okulaba omuntu ng'asabiriza tekimusanyusa ate ng'abawala musaba nnyo nga tusaba nnyo era taata wange yatukuzanga nga tugamba mwesiina bintu byammwe
mugende mukule mbasomeseza mugende mukule mukole abasomeseza n'abasindika mufi n'abasindika mugende mukole nze nkozo ogwange mugende mukole natulaga nti ajja kuyamba buli gwasobola amuteeka awakola ki wayetenge navao ne weta So ya chikola. Ya chikola. Na mumugezeza. Na fetugezeza ako. Nze nganze. Ntuse we ntuse nga. Sagala kulaba mvubu kanga asabiriza. Uo tuse wa. Ngo mvubu kwa ine mikono ebiri. Yes. O ine amaguru. Nkaka santi. Nino kukiriza. Nchosobolo kule chintu chona chona nchitamu. Bwetuli wetu tiyo mchala Jackie. Mchala mwogezono. Sondoza. Ya gani la bwere kusoma mauli. Yani ze nabanga. Kwa njira wa face ya TV. Face ya TV. Mchala Damba Jacqueline Bwatyo. Nzaro ye Katende. Yandiba de Edi Lalugave kubalu wanduguwa simalu ye Katende. Ye Katende hao tujia kuogela huko. Idi. Kutualiza wamu. Yesebo. Njagala tuanje nsongeno. Yesebo. Mubisi ngo obunji. Mpulidenye chinche baita akamyo. Yesebo. Rachi mwaloza nyo. Kukamute. So keta nikidao then after mtutunde chokubi tuja kuba tutunira bie mugendo kukole vila. Bolaba ebi ntulia tutandise okola. Yes. Nenge ije tuwa tani kamwe midimu jafe. Tuwa vili nyomu vibuga. Obamu town. Yes. Tukendo okola manti ya wafuguka wa singa mu vibuga baga manti. Bote basobola kwenye gila mubia kulima kubanga tebali nataka. Sibali miteli taka. Tewali taka. Yes. Tewali tebali na mayumba ati ne tutula ne tugana ekintu ki omuntu kya yinzo kula nafuna musente na yenga atachikolera okutaka dene data ngatachikolera wantu wanene tugenda okulabanga akamyu osoka lundira ne kulubalaza osoka lundira ne kurento yo ali abantu bana ajanga mukaga machi bagenda kulaba anti tulina cages zosa no kusa ku kisenge no lundira atenga kayonjo ngate kata wanyiza muntu yenna okay. So netu ade tugenda okulaba anti nakamyu kangu okulabirira akamyu kali ya bulichimu okakasa nengo ya kaunga akamene kakali akamyu kastoba anti no olaba akamyu kaina ne mmere yako jubaka kolira bana batayagala batalina muddo yes kaina mmere yako ngabwe wetukola cha chizi bulani obachachi yesobwo okulya nakawunga ako sobwo kubaka engeri jo katabula akamyu ne kakalia bine bikuta bino byola babye bakola ki byebawate bya restaurant sebyo omuntu we mvubuko alina chayagala ekimugana kukera ncha nagana na ebikuta ebyo tujja kuyigiriza engeri ya izo bikola akamene kabirya bulungi so singa bobirese so ya ebintu bingi twetwala bati no omuvubuka bwaba yenyigiddemu ababikola ali tugenda okulaba nga waliwe ekintu wanchi batamanyi nti akamyuka alina akatale kalina market. Kalina market. Eh? Akamyu kalina send. Ate ye nyama omunti ye na jeyandiri de. Nti ye nyama. Eh. Enuji abasawo jibagama. Tino ye white meat. Dagala. Akamyu dagala. Dagala. Yes. Fresh yake di akamyu. Na sukari di akamyu. Tuke yoko ya chavantu bine binte babi manyi. Ate nga batu de wano. Wamamu babu kwe sana kuzanya buzanyi. Na inga batu de kuzanyi. Abunda kolabi muli ya. Decoration. Kati so wetuala bensongezo. Netugana yedala akatali etunonya tugenda ku hotel zezimu netugana ali tuwetwaga ku hotel zezimu netugama musobolo tuwa tanzi ezobumyu zobumyu netugana neda etunatuka wao muchali kulepo ya pika netugaba sawa netugana netunaba na kutuka wali ku wetu so na ku na katali kati uno netugana neda waite tukunga bavubuka yes. Ne bajja netukola network eyabavubuka basobola okulunda obumyu netubutuusa ku standard nga tasobola okuzitowa kilo bbiri oba bbiri kitundu netukaguza abantu abo nga tusobola okubawanga obumyu 15 buli mwezi kilo ya kamyoloze banga mumeka kilo ya kamyu kati esawe ene eri kugumu kitundu Jackie anjisebo abantu baganira bwirero kola kokola ebyokola je kati no Jackie chata nabakubuli nti abagenda okujja ku musomo bagenda kulya kamyu bintu bibye mu gena ba muchomo umuchomo wa kamyu wali abantu bagezeko ba uyewe kawoma kya sente kya kitonja galiza muchomo gajo program okeze tsonga sema songa bwetuli wetu tiomvuka update atya mu mberenzi bo muchomo gwa kamyu wali ogulideko tugenda kudda tukulage ogendo gulira ngabana faba yearning voices foundation aba
bava bavudeyo kulanga mvubuka kulakulana uwe bali era ne ndi nabo mchala Jacqueline Chikunzi no mukuru Erika Sirie mwali na yem studios abo tuli muzukuru wa abani obabo obutiko katukomeo tova. Kutelevo kulika enyo, munafwe mkumula mwotimbe kuchari lwewe mine mbe Salamu TV. Programu mkeze nsonga, sema songa nze Ibrahim Ali. Tuweda okulaba nga at least tukuchusa. Ojaga na buganyi, oboliva mwulambu enseno, nga toinache ochuse oluo kukiriza kwa. Uliro kukiriza nti, chibange la Katonda. Ne Katonda oba wanyomo inagayate bikola musabata ulira neda. Kiriza mulinti osobolo kuchusa obulamu bwo. Abantu abalala muri bavu sulwa kuba ntino temukola sulwa kuba ntemina sente ne plan plan ya gana ekyokubiri waliwo banyina fe tubatunulira nnyo banyina fe nga besibye nnyo mu mbeera ya wansi lwaki ekizibu kye balina nze bajja kumpa bwenamala okukula bwenamala okusoma ngenda mbufumbo Jacqueline Damba, mulina mwalimu studios, mba mwe mumala okusoma, mutunulira nnyo bufumbo. Walowooza ki ng'otandise okuyingira system ze yakugambye nti ogenda kuyiiya nsi. Walowooza ki ddala? Kakati nze, bwe namala okusoma. Emirimu negisooka negibeera mizibu. Negikalubamu. Badde manyi nti olugendo olwo lubadde lugonvu nti maama. Emirimu egisooka ne gibeera mizibu kubanzukira omulimu gwange ogwasooka nali nkolera omwami omwano sijja kumwogera linnya naye ng'agamba okuwa omusaala oba okuteeka ku payroll tulina sooka leta bizinensi tulina sooka leta bizinensi but because nali kyenkola nkyagala saagala kubeera mwavu njagala nkole njagala mbeera n'akasente kange ng'omukazi nakiteekamu okwagala era nenda tunenda business na mala nayo mwaka gumu nga mukolera era yanjagala nnyo era bwe na resigning akyamuyisa bubi. So nokyuka nenkyuka kati era nkubiriza abali eyo bonna nti temugwamu maanyi naye muve mukunoonya emirimu nga nze bwe nali mu kaseera ako nze singa nalina omuntu eyampapula n'angamba nti omanyi Jackie togenda ku street kunoonya mulimu nampapula zo kankweyo kasente tutandike kino nandibadde wala nnyo. Singa wafuna ati olwalero abawala temukirina era temukimanyi ekyo mwagala kimu kwevuga kubeera mu good life nenga tembikoleredde kino kina gye kitwala omuvubuka wa Uganda kakati ekyo tekina gye kitwala omuvubuka wa Uganda kubanga tewali ki ebintu byonna bijja ne bigenda naye omukazi w'obanga osubira nti omaze okusoma ononya omwami akuwase. Wela abamu kibeera okay era kibeera successful ne bafumbirwa ne babeera bulungi. Naye nze engeri gye ndabamu kati ensi nkubiriza buli mukyala ave mu kulinda sente z'akameeza. Ezo baziveeko ziri. Baziveeko abeerewo azisonde ziwere abeeko ne kyeyeekolera. Nti omwami bw'akeera nga taliiwo enkya. Tutambulira mbuvuyo mu bubenje. Nti omwami bw'akeera nga taliiwo enkya. Avudde mbulambu enseeno afunye accident takyasa atambula olina backup. Okay. Kyetuba tuleetawo emirimu gino era nze nkungira abakyala mwenna. Batandikeko. Nti emitwalo ebiri gyokka ojja kufunamu ekyokuyiga. Tojja kusigala kyekimu. Si bino bibagenda okulowooza ebintu binyo manyi bwe mpulidde ku mucomo gwa kamyu nengamba wow ha ekyo kikambwe. So balowooze kukwata siringi emitwalo ebiri omuntu akyuse obulamu. Emitwalo ebiri gikyusa obulamu gyake? Gisobola okukyusa obulamu. Bw'obanga weewaddeyo n'obeera attentive ne bakusomesa ne bakuyigiriza ne weewaayo nga ky'olaba ekikuleesa okimanyi nti osobola okukeera nga togina emitwalo ebiri naye obanga ogijja mu nsawo yo ng'oyagala ogende gikuyambeko ofune ky'oyiga
china ingeli chine njawulo je chikola ombulamu. Okay. Mm. Amina. Bwetu tobe tuli Jacqueline Damba omchalo no munakatende nenga mchala ayagaliza chena sosomula bamu ndo za mgana nge nsimbe editor muntu wa wansi choino kusoko kola kumanya anti rundo obumio obulunzo otia jangu kale ngina kuzomezi mukaka tulie kunyama ya kami olebwe woma then tuchirabe mwami kasirie na imu nina mstudios mchala Jackie Omunde bigambo bino biwomo nyo simanyi oba mwavi settings bityo oba mwavi je Dubai Bungereza na wa mwami kasirie tulaba ekintu nadala kibaita okuwebwa okuwebwa abantu batandise projects ngolwa lero Yearning Voices Foundation neroza anti President Museveni oba nakiwalo wabavubuko ba Minister Kamya ajja kutuletera obukadde 10 okuva mu government abavubuka ba Uganda bibalowoza kyatuse nejjo abavubuka ba Kawempe okusala ko Kawempe nti the Republic of Kawempe nsi yabwe kuba banenja government teba wadde olwa lero chichuka chitio kuvamba vubuka. Weba inyosebo, abaganda baino lugero lugamba nti okutambula kulaba okudda kunyumya. Erabi nyumye. Kati chenja galo kugamba vubuka nti abamu kufe na dala nze mfunyeko omukisa okutambula kumu. Nse ndala nenda ababa vubuka engejiba kula muibi. Nse ndala omutali Uganda. Tali Uganda. Nse omwako guwede na agenda e Nairobi. Ya. Nensi nkana vubuka okuvamu Afrika yonna. Omusomo gwe twali tugenze ke Nairobi buli muvubuka yasasula tiketi ye. Yeah. Muvubuka yasasula wokusula kwe. Buli muvubuka yasasulira buli kimu okubeera ku musomo ogwo. Ye fundinga yeka. Na ye mu Uganda twali avubuka babiri. Abavayo mu Uganda. Yes. Nze n'omukyalo omulala yali alina ekitongole kyavaako. Na ye ensi endala zalina avubuka abasinga kawungi. Naye kye nalaba ekizibu ate wanono mu Uganda osobola olinnya bbaasi naye bali baakozesa na nnyonyi. Okuva gye bava kuba eri walako okusinga ate wano. Naye ekyenjagala okugyayo kiri nti omusomo ogwo olwokuba nateekayo akasente kange kyampaliriza okugoberera nnyo okulaba ki kye nzigyamu omusomo ogwo. Era omwaka ogwedde twalonchinga wano kye bayita Africa Youth Movement. Africa Youth Movement. Chifa mwaliko wanonga mukironchi. Aha, kati yani voices ye hostinga mu Uganda wano. Na ichifa musomo ogu. Nga idea eri nti twegatte nga bavubuka. Tulabe nti no tuyigira kuba naffe mu nsi endala. Tusobole naffe okukyusa Uganda. Tujifule nga Africa mu nsi endala. Ate na ekirala. Nti no tusobole okwatagana tweyigireko. Aye tusobole n'okola ki? N'okulaba nti no tweyamba nga bavubuka ba Africa. Olaba ensi ezigenze nga zikwataganira wamu. Zikulaakulana. Tunuya United States of America. Ogenda okula nti ebintu ebisinga bye bimu economy weyo noneka mu state endala te affecting a state endala. So they all stay at the same level because they have the United balina sentences zimu balina buli kimu kye kimu. So kati fe abayani voices eyo gye tugenda Jemulaga. Jetulaga na abavubuka abafa abatwegattako. Waliwo ensi yali enjavu United Arab Emirates. Ne kati ngagga. Eyo Uganda jetwagala tujitwale. Mwengamwe. Ngafa abayani voices. Chisoboka. Era tukoze mikwano. Tukoze mikwano munsi yonna. Abagenda okujja ku musomo nga mukaga. Yes. Bagenda kulaba nti tugenda kubeera n'abagenyi abamu nga siba obadoga mu muzungu oba iki. Nabo bagenda baayo. Kubanga mikwano gyaffe gitwagaliza. For muchi yenna yagaliza omuvubuka wa Afrika. Oba yagaliza omuvubuka wa Uganda. Wa desimu na Afrika, wa desimu na Uganda yabeera mukwano gwaffe. Okay. So bana Uganda tulekuve tuve mu byokwesosola. Tuve mu bye tribe. Nti ono munyankole ono muganda ono mukiga ono fenna tuli kye kimu. Fenna tuli bana Uganda. Kasita tutandika okwera banga abooluganda. Kye bayita brotherhood oba mu lulimi olwaffe ba Pan-African kye tuyinza okuyita ubuntu. Ubuntu abantu abamu obuntu ekitole aha nti ekife wuwo kife wange Tisingobe na kechi ntucho na tulumiwa wamu nga abamu nchovuko liwa omwavu chinu machi echimu na angenemba angu omwavu omvubu koyo kwensanga tena chakulia chinu machi echimu nengama tino
mukifo ky'okumusaasira bambi bambi njiyizaaki ekiyiza omuyamba omujja mu mbeera eyo kiraba kye tuba tugambye abavubuka nti no bannange tulina okwenyigiramu tulina okwenyigiramu tetugenda kugaba bintu bya bwerere tukyusizaamu tulina okulaba nti buli muvubuka abeerako n'attachment ku nkulaakulana ekintu ky'otataddemu ssente oluusi tokiwa nnyo buddde kubanga tekikuluma bw'anaateekamu siringi emitwalo gy'ebiri oba etaano oba ekkumi modulate okimanyi bulungi nti no twali tukozeeko ku misomo egy'obwerere emabege twalaba n'ebivaamu kati kuno tugambye nedda tugenda kukyusaamu mu nkola emitwalo ebiri gyokka ogenda kuyiga ekintu ekigenda okukyusa obulamu bwo ate kati ffe tetukomye wano twagala kukola network nti tubeere wamu tusobole okubeera nga tuleeta obumyu obusobola n'okutundibwa e Nairobi obusobola okutundibwa e Rwanda tiimu yaffe tekugambye weekend eddako abantu baffe abamu bagenda Rwanda twagala kulabya tutandika tutya okukolagana n'abanyarwanda naye nti no tusobola okukola ki okuba nti n'ebintu ebisinga tukolera wamu waliyo ebintu ebitali Rwanda nga naye wano weebiri mu Uganda waliwo ebitali mu Uganda ng'egyebiri e Rwanda fe abavubuka eyo ye level gye tugendako kati so tulina ekintu kyendaba nti waliwo oluusi ekintu ne Jackie ayinza okyogerako waliwo ekintu kyoga nina kapito wange naye ntangatanga ndi nti obumyu tebuliimu mukono nti awe talina mukono tebusobola kkula tebiriko mukono obumyu abantu abasinga kye batannayiga mu bumyu kyera kye bajja okuyiga wali waliwo kye bayita inbreeding mu bumyu nti abantu abasinga agera n'agula akamyu n'akalondo oba kaguze ku kyalo oba waani tamanyi maama waako yaani tamanyi taata wakano naleete n'ennume endala tamanyi ani yagiza ogenda okusanga buli mu layini y'emu ne bakola inbreeding ekyo obwo obumyu bubeera tebuli resistant nga akalwadde konna akabukwata busobola okufa naye ku luno ffe tugenda kubagabira breeders breeders nti breeder eno ebeera obeera otandika breed eyiyo breed eri fresh nti obumyu obwo ekisooka tuba tuzikoze nga obumyu buzaala nnyo ate ekirala nga bukola ki buwooma ennyama nti kasobola okukuwa amagoba amangu era kasobola okukuwa ennyama ennungi tugenda kuebyo byonna tubibayigiriza ku musomo olabe muvubuka ofunamu otya woba otadde ssente zo mu kamyu ofunamu otya n'ojjamu ssente zo era n'ofunamu amagoba mangi obugenda kulaba n'abavubuka bangi abakoze ki abakyuse kubanga abavubuka bagenda okwokya obumyu balina waliwo n'ebifo muno mu kibuga bwe bookyera obumyu naye nga temumanyi mu kibuga wano nga bwe tulaba nti waliwo ku mukaaga gayaza road ku mbuzi era ku mbuzi awo wennyini n'agenda okujja ayokyera ku mbuzi awo waliwo awabookyera obumyu awegayaza naye abasinga awo abagamba muno wano onyokyerawo n'omugaga sijja kuguna emigaso egiri mu nyama eyo agirye nako awulire tukuwe ekifi olume ekisambi kyakamuliokiwulire njagala tandike nga sinagenda wa mukunzi njagala osooke ombuulire olunaku olwo essaawa ezo yes abala betusuubira ate nenaabakunzi najja bambuulira bavubuka ki be weetaaga basomye ki ba tebaasoma abavubuka bonna wasoma tewasoma jangu okola tokola mwenna mujje olunaku tugenda tandika ssaawa ssatu ez'okumakya tumalirize essaawa musanvu ez'omutuntu kasita olinnya emmotoka ezigenda erungujja oba ezigenda ku Kosovo ozinnya mu paaka empya bagambe mundeke ku Professor Apollon Sibambi Road kasita otambula ku luguudo olwo Apollon Sibambi Road ojja kuba otandika okulinnya akasozi bw'oti ojja laba ekipande kyaffe ekya Yearning Voices Foundation bwe weteerawo wennyini ojja kuba wakaweta bw'oti
ojja kubo tulaba wabulwawo offices zili awali wechizimbe gate ya blacka yes. Ojja kubo tulaba omundao awewe tuli okay number za feze simu omukuza jaziba wa so nagenda ziba agenda ziba wa na yenga tusubira abagenyi twaise minister wa bavubuka nachiwala chiinji kubelawo wechitibwa kubelawo twaise mikwano jaffe aba ambassadors abajibala babavuka bebakola nenge je bayinzo bakwatira ko abamu abatandisege je bayinzo bateka mu ama twaise ambassador wa South Korea okay twaise we Cuba twaise nabalala banji okay twaise abakulembeze abenjawulo tenerejawo twaise baba amasomero okay. Twaise machaches twaise buli muntu yenna n'emizikiti okay. Abantu bajje bonna bonna kubanga tekigenda kukoma ku musomo kijja kweyongera nga tukolagana era buli anajja agenda kuwandiika erinnya lye byonna ebimukwatako ne gyabeera tugende ne gyobeera tukuyigirize engeri woyinza okukolamu ekiyumba kyo engeri gyoyinza okulundamu yes. Tulabe nti nno ojjayo ekintu ekinayamba twogera ku East African Integration yes. Twogera ku Africa yeah. Ekintu ekisobola okukompitinga ku market gye twogerako bwetyo bwe tuli abakungu bendi nabo beba Yearning Voices Foundation basalawo okulabanga basitula mu Uganda naye nga basitula omuvubuka. Abakulu batugamba nnyo nti emiti emito gye gigumiza ekibira. Abakyala oba abaana abawala bisere bisinga obungi batera nnyo okutunuulira ebyanguwa. Bino ebikaluba tebabyagala nnyo. Ekyo kiteeseteese otya. Tebaatuswaza eri abagenyi be muyise ne balabira ddala nti Uganda tuli banafu kubanga tuli banafu tetwagala kukola. Kakati. Sino wa nti omuntu ayinza okukwata emitwalo ebiri. Na anafuwa. Nkiraba. Nti omuntu ajja kukwata emitwalo gy'ebiri yes. Aweyo. Era nsubira nti ajja kuba yenyigira mu kintu kino. Okay. Ayagala ayige, ayagala amanyi kigenda muyamba, kitya kigenda kumuzimba kitya. Okay. Nti akitwana abwave tuvaawo. Yeah. What is the way forward? Ku mitwalo gy'ebiri omuntu kiba kizibu kati Uganda bwetuuse yeah. Okukwata ssente okuva mu nsawo ye ate n'atafaayo n'akomaawo okay nsaba ogatte byonna soko bankungire bonna ensi ekulabe ng'obakunga feesi yo gibawo kakati bannayuganda abavubuka bannange mbakunga mwenna mu Uganda yonna tetukitadde ku Kampala yokka naye mu nsi yonna buli muntu ng'alaba ng'oli muvubuka ng'osobola okujja e Kampala tubadde tukwegayiridde jangu oyige mu musomo guno ogw'okulunda obumyu okulunda obumyu tugenda kwigiza engeri gye babukwatamu gye babuliisa gy'ogenda okukikola ki okukitambuza okuva nga omusomo guwedde era tujja kuba tusigala nga tubayamba mugenda bayamba tugenda kubayamba mama tugenda bakomyawo tugenda bakomyawo kya weddeyo ntale je bijiweddeyo jiweddeyo nedda sibwe kito bwikiri Yearning Voices Uganda yeah. Tuongerayo okay kakati tuba tetwagala baloze mbunno kati ataka tale atechi tuba kakasa nti akatale weekali akatale ko obunyu weekali kakati tebabera tebagwa manyi ntinze nja bitandika ate kati abumi bumfeeko ate bichebe na tujja kubakola ki tujja kubibayigiriza okay. Kati mpozi mbadde njagalamba yo kunamba ze simu za fe yes e namba ze simu za fe eya MTN osobola kuba obuuze nti oba obuuze nti oba oyagala okumanya okwongera okumanya ku musomo guno nga tegunnabaawo banga yes. Guwedde e namba ya simu ya fe eri 0774 abiri atano munya atano okay 0774 20 54 50 okay yeri ku WhatsApp baba mwangu yiri na kuzino akati tuinane ya Airtel Money yes nti omuntu ayinza okusangibwa nti agala aweleze sente tumutegekere yeah yes kati enamba ya fair Airtel Money eri under eri manyaga Yearning Voices Foundation yes it is 0754 0754 16 64
0 0 0 0 7 5 4 16 64 0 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
Chisoboka. Tuchite. Okay, nze Ibrahim wali kwebaza nyobale kujia. Sinkane na kusome zija kuwa mkaga, tukole ntekateke ya bavubuka, babenga bakuchuso obula gamba tandi kukutege kasinye mitwale ejo, obenga ogenda okuchuso obula mbuo. Kale, nja kuagaliza mchama nunji, onako lunji, kwete kateka, kubanga wega takubana fubana ba Yearning Voices Foundation Uganda. Okusitula obulamu n'embeera zo. Akumata 12 bera bulungi.